Weewaawo agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu omusiibye mutya mugyebaleko, bannamukutu wazzuula amazima mu birooto byo, n'abapya be twakafuna abakatweyungako tubasanyukidde, wadde nduddeyo basanyukira. Mbadde mu buweereza, mbeera ntambulamu ne ngenda mu buweereza, ate omusambwa gye guba guntumye, ate ebiseera ebisinga wabaayo okuwoggana kungi, tolina budda ku ssimu, kale ebiseera ebimu ne mulwawo okundaba. Nze Nalongo Kawumpuli, mukyala omukaabalangira Nalongo. Nno amannya gano tugayitaba, naye omala kwebaka omusambwa ne gulikuwa. Ogwo guba gutudde mu nnyingo yo, tegeetuuma bwetuumwa, kubanga Kawumpuli alina eŋŋombe egamba nti ye tebamwetuuma, ate tebamwesamiza nga tomusamira, kwegamba teyeerimbikwamu okumukwekamu, kitooke kisalire tebakyekwekamu. Era bw'olaba nga njogera bwe ntyo nti Nalongo Kawumpuli, liba linnya lyange, jjajja wange ly'aba yampa. Naye nga muli mutya? Abakosefukosefu katubasabire mutereere, n'abalamu nammwe mwebale kuba mu kitundutundu ekya bulamu. Kaakati n'abakosefu katubasabire, obulamu bwe bugagga, bw'oba mulamu teri kikulemesa kukola. Era tusanyukira abo abatambulira ku ndooto zaabwe. Omuntu yenna ekirooto kye gwe mukisa gwe. Obutalabika bukola obulabika. Ekirooto ky'oloota okitambulirako, bwe kiba kibi okirondoola okukiggyawo kifuuke ekirungi. Kyokka bwe kiba kirungi oba olina okukiggusa kituukirize ebyo ebirungi by'olaba mu kirooto. Era omuntu osobola okubeerawo nga ogamba ndoota ekirooto bwe kino oba ndikituukako, bw'oba okiremeddeko ogenda okulaba ng'okituuseeko. Naye bannange muli mutya? Mwekuumire ku nsonga za bajjajjammwe. Ensonga bwe ziba nga zaakukwata, nga zaakulonda, tewali ayinza kuzikuggyako. Wadde nga muggyamu ebitundu ebigamba nti Lubaale bamubba, banafuya munafuye, naye nannyini engatto waaginonera kabanga kakomo, oteekawo buteesi mukono ng'akaggyako. Kati ze ensonga ezo ze tulimu. Lubaale tumutambuza mu wakati mu kuguma emitima, mu kulemesa. Ebiseera ebisinga emisambwa gitambula mu nnyingo bbiri. Wabaawo omuzimu ogulemesa n'omuzimu ogwagala okukola. Kyokka omuzimu ogulemesa gulina amaanyi mangi agasinga omutuufu. Omutuufu olwo nagwo ne gulwana nnyo nga gukuloosa by'olina okukola osobole okuwangula guno ogukugaana. Kyokka bw'otabikola nga nagwo gugamba yoona mmenyera ki? Bwe ndimutta ndikwata omulala, kubanga emisambwa misange twagisangawo era tujja kugirekawo n'abalala bagisange. Kati kitegeeza gwe bw'otakola, Lubaale takka magombe. Mwawukana bwawukanyi ng'ennyama bagissa mu kinnya, ennyama yo ng'omwoyo gwe gugenda nga gusibwa mu nnyanga za Walumbe. Ng'ate gwambala omulala, kyokka gye gukoma okwambala omulala, gwe gy'okoma okukola omwoyo ogwo. Munambuuza owange wafaako n'ozuukira n'obiraba? Nedda. Mu biseera bye tumala nga tutambuza ensonga zaffe musobole okutusanga wano nga twogera, ezo ennyingo zonna tuziyitamu wakati mu ndooto.
ng'onnyonnyolwa omwoyo gwe engeri gye guyisibwamu n'engeri gye gutikkirwa, naawe mu nsi n'ofuna essanyu. Jjajjaawo buli waaba n'essanyu eri gy'ali, wadde aba talya mmere nga yava mu nnyingo y'okulya emmere nga mbuyaga, naye ng'asobola okwota kkaliro n'abalangira, ng'asobola okubaako ensonga gy'ateesa ewa mukama we Sezzimu, ye Kabaka. Olwo naawe eno gy'oli mu bulamu bwo ng'ofuna essanyu eryeyagaza. Kyokka singa obeera tokoze, taba na bwogerero, abeera bbali nnyo, aba musibe. Omusibe asibwa emikono, amagulu. Kati gwe omuntu ow'obulabika onoofuna otya eddembe ng'ate oli akutuddemu musibe? Kye kitukozesa ensonga zino tusumulule empingu z'abajjajjaffe eziri mu mizimu gyaffe, kubanga omuzimu y'ensonga, ye mukama wo. Bw'ojja otambula mu lunyiriri mw'ova, abantu abo bonna tebaliiwo, baagenda dda ewa Ssenkaaba gwe tuyita kitalo. Kaakati mu kugenda kwabwe gwe n'osigalawo ng'omwana. Kyokka emizimu egyo nagyo gy'alina emisambwa, emisange gye gyasangawo ne gigenda, ate omusange era ne gusigalawo n'ogusangawo gwaliwo kati. Naawe bw'olemwa era ovaawo n'olekawo guli omusambwa gwe musange. Twasangawo misange. Omusambwa gukulinako obuvunaanyizibwa, naye nga obuyinza buva mu muzimu. Omuzimu gwakongojjanga emisambwa egyo, era omusambwa bwe gujja ku jjoba lyo ng'omuzimu guli ogukutuddeko tegwakongojjanga musambwa ogwo, guno omusambwa tegulina buyinza gubuyinza kukongojjerako, kubanga jjajjaawo oli muzimu aba agwegaana. Era omuzimu guno gwe gukkiriza omusambwa ku jjoba lyo okuwa obubaka, okkulambika, n'ogamba jjajja kkubo yandoosezza kino, jjajja Bamuyana yandoosezza kino. Omusambwa obuyinza guba gubujja ku muzimu, omuzimu obuyinza gubujja ku Sezzimu. Sezzimu ye Kabaka. Kati ekitundu ekyo bantu baffe abatambulira ku mukutu gwaffe ogwazzuula amazima mu birooto byo. Tubalambika nnyo. Bw'oba nga tonnaba kuwaana musambwa, sooka owaane omuzimu gwo. Kyokka omuntu aba n'emizimu emeka? Emizimu giba mingi. Wano mu Bwakabaka tugambibwa nti emizimu gyandibadde 7 bwe bwa Ssewamala eyamalirwamu emyoyo gyonna, emirungi n'emibi. Kyokka ate ng'aba Kabaka y'asitula ekitundu, ng'era bwe tumanyi nti Kabaka yennyini byonna, ye Ssemitala, ye Ssaabataka, ye buli kimu, byonna bibye. Kaakati omuzimu ogwo osobola okuloota omuzimu gw'otaalabako, kubanga si buli omu nti amanyi bajjajjaabe bonna. Ogamba naloose omusajja n'aŋŋamba kino na kino, kubanga tomumanyi. Kati kye kiguleeta mu muntu gwe walabako, oba taatawo, oba jjajjaawo, oba kkojjaawo, n'omanya nti nabadde njogera na muzimu gwange, n'omanya nti nabadde njogera ne kkojja wange, nabadde njogera na bukojja. Bukojja kye ki? Ye Kabaka bulamu. Ku
kubanga bw'anajjiramu oli gw'otamanyi tojja kutegeera ky'ojjajjaawo. Kati emizimu gino tugiwa ekitiibwa, era omuntu osobola okubaako obuyinza nga wa misambwa gyonna, n'otagala n'odda eno n'odda eri, n'okola omukolo guno n'okola omukolo guli. Kyokka omuzimu guno gwe guvaayo ne guyimirira ne gukubuuza nti owange ononkolera ebyange nga bwe mbyagala, nti onoogabanga nga bwe nagabanga, olwo nno mu kirooto ekyo n'okkiriza, era bw'ogaana muba mulemeddwa mu kirooto ekyo. Kyokka bw'okkiriza nga guzikiza entalo zonna, guwanika mukono nga buli kimu kivaawo, ekibadde kikuluma, ekibadde kikutawaanya, buli musambwa ogubadde gukulumba, omuzimu guba gukoze eki? Gugukomyeko. Bwaddene ligambibwako nnyini lyo. Amabwa g'emisambwa gino egituluma gigambibwako mizimu. Emizimu gye gyasamiranga emisambwa gino. Emizimu gye gimanyi nti omulongo wa Kabaka bwe yali awundibwa okuddayo, nateekamu kino na kino, gwe gukuwa ennambiko. Omuzimu gwe gumanyi nti ejjembe lyange twaliwundanga bwe tuti, ne gukuwa ennambiko. Era omuzimu guno gwe gumanyi nti omusambwa bwe guti ogukubanja ogenda guwa kino na kino, ne gukuwa ennambiko. Kyokka gwe oba oloota, olootera mu nnyingo ya muntu mulala, n'otamanya nti omuzimu gwo gusumuluddwa gukuwenga obubaka, so tegusumuluddwa nti ogende ewammwe oguteekereteekere, okyalina okukola ebyo ebijjira mu bubaka obwo. Era emizimu gyaffe gino, omuntu obanga otambuza ensonga, kimanyi nti ndi ku nsonga za muzimu. Era nze Nalongo Kawumpuli nfuba nnyo okulaba nti omuntu azuukusa jjajjaawe gwe tuyita kaliba owa kaliba, n'akuwa obubaka bwe mmanya nti kati jjajjaawo ayogera. Kati jjajjaawo obukete bwe yabusibanga bw'ati, jjajjaawo mu nnyingo ze yazitambuzanga bw'ati. Naye tosobola kwesigama ku kigambo musambwa gwe kikugamba ng'omuzimu gwo toguttaanyiriza nsonga, kubanga omusambwa gwo nga bwe nti musange twagusangawo, mwangu gwa kukuba ddalu, mwangu gwa kukubuza kyakulya, mwangu gwa kwonoona, kubanga gwo tegukwetaaga. Toli mukwano gwe, mukwano gwe ye jjajjaawo yakutuddemu. Kyekireeta omusambwa guno gy'oli ne gukunamira, ne gukongoola, ne gwonoona ebibyo, gukunoonyaamu oyo jjajjaawo akutuddemu, era y'aba agulagira okukola ebintu ebyo. Ffe mu kunoonyereza kwaffe, omanyi omuntu w'otambuliza ensonga omusambwa gugambe genda olere abaana bange, guba gukulaze buli nnyingo. Okuzikiza olutalo lwonna nga luli mu misambwa, olw'embeera eyo eba ekutomera, osooka kuttaanya nsonga ez'omuzimu. Ky'ova olaba bannaalongo basaabibwa nnyo bajjajja be babaloosa nnyo embugo, bakusibe olubugo, bakuwe ekibbo, bakuwe akambe n'ebirala ebigendamu. Kaakati ebintu ebyo biba bya muzimu. Lwaki bibasooka? Lwaki tebasoose kugamba bakusibe eggomesi otambulire omwo? Kubanga n'aloosa eggomesi kubaako olubugo ekikakasa nti ojjudde, oli mukyala, oyambadde obuyinza bwa Nalongo oyo. Omuzimu guno gwe gunnyini jjobaalyo. Kyokka omuzimu gunnyini nsonga gulwawo nnyo okujja. Gubanga mu kitundutundu kya jjajjaffe Muwanga. Tayogera nga balala bakyayogera, bakyabanja, kubanga ye jjajjaabwe. Bonna asooka n'abaleka ne babanja, ne basaba kino, ow'ekikopo, ow'essowaani, owaki, byonna we biggwayo n'alyoka agamba owaaye nange mpa omuggo gwange. Naye nga bulijjo abadde akulaba.
era ebiseera ebisinga waba akuyise mangu aba akuyise nga bw'ogamba nti ogende omutala gukumanye akutegeere oddeyo ottaanye bw'omaliriza odde akwasa ebibyo tabikwasa nga wakyaliyo abanja. Era kyova olaba ne mu mbuga zaffe zino jjajjaffe muwanga ekyo tetukiteekaawo kumpi kibeera eri bbali wala ye tatandikirawo kubanja omutuukako oluvannyuma awanga ebyo by'otereezezza. Kati gwe muzimu omukulu gwengezaako ekifaananyi okubawa. Omuzimu omukulu lwaki gujja nga ate waliwo emirala mwe gukkira gy'ojjooloota paka we gijja gyeyubula ne gituuka ku muzimu omukulu. Era ne waba Ssaalongo ng'atambuza ensonga ebiseera ebisinga yajjawo asooka musaba ekifundikwa n'ekkanzu n'ebigenderako. Olwo n'alyoka anana n'atambuza ensonga nga jjajjaawo ayambadde kubanga olubugo olwo bwa muzimu. Era ebiseera ebisinga tukiyita ekikunta mwakunsiza ebyo by'ayagala okkunsa n'abukuta. Kaakati omuntu olina okutambuza ensonga ng'otegedde nti ensonga yo etudde mu kitundu kya muzimu. Bwe gwalyanga, gwanywanga, gwazaalanga, gwayinanga obuvunaanyizibwa nga ggwe bw'olina mu nsi. Ate omusambwa bwe gutayina. Okitegedde? Kubanga omusambwa gwo n'ogugamba ddi nti owaaye abaana bange balina okulya ng'ate gwo guzaala mayinja obutonzi. Ejjinja lirya? Gwo gwakozesanga ssente? Teguzimanyi. Jjajjaawo y'amanyi ssente. Era ne guba musambwa ki nga bwe gukuwadde ssente guba guzijje mu kitundutundu eky'omuzimu. Baba bateesaganyizza ne jjajjaawo akuwe ssente obeeko by'okola ki? By'okola. Emizimu gino gitwekweka kubanga gwo bwe gunyiiga guba gwagala kutta bussi kubanga gwo eba mbuyaga. Kati omulamu aba talina kyakwegulyako kubanga ogaanyi. Olina kuba mukwano gwe ng'omugoberedde. Omuntu bw'osembeza omuzimu kizibu nnyo ensonga embi okutuukako nga tewagitegedde. Ate n'ennungi egenda okujja okutuukako nga wategedde nnyini essanyu ly'ennaafuna. Era emizimu gyaffe gyogerera ddala Oluganda ne giva mu lutaka wadde olunaakusumbuwa n'okukuvuunula ne kukubuulira nti owange kwata olweyoyera awo ng'era y'ensonga. Omuzimu gw'obeera mwana waagwo kye kirootesa omuntu n'ogamba ndoota omwana ntambula naye ndoota omwana mukola bwe nti. Omuzimu guli gw'obeera omwana wa Lubaale gwe mwana waagwo gwe guba gukuleze ne gukuloosa ebirooto ebingi mu nnyingo ez'enjawulo mu bika eby'enjawulo. Era bw'otambuza ensonga ezo ogenda okulaba nga mutandise okuteesa ng'akwebaza. Ogenda okulaba nga naye atuuse okuba nti atuula n'abalangira kubanga oli olulangira teri akoowoola Lubaale mukopi n'ofukamira n'ogamba nkoowoola Lubaale w'abakopi. Era ogamba nkoowoola abalangira n'abambejja, abalongo b'abalangira ababa Ssekabaka abaaliwo n'abaliwo kati. Kubanga ensonga tutambuza nnangira, bambejja n'abalangira be bannyini ki? Nsonga. Ffe ab'ebika ebirala tuli bakopi, naye obukopi bwava ku ki? Tukoppe abalangira ensonga engeri gye bazikwatamu. Abalangira tubakoppeko empisa, tubakoppeko enneeyisa, tubakoppeko ensonga nga bwe zirina okukola ki? Okutambula. Tuli bakopi, abakopi. Lwakuba ensangi zino onoonya n'omulangira gw'okoppa n'akusobera. Kale gwe n'osigala ng'olina kutambulira mu ndooto jjajjaawo zaakulambika osobole okufunamu ekirungi. Lubaale talimba, Lubaale enkumbi, enkumbi terimba. W'ogitemye n'osimbawo era kimera n'okifunamu.
Lubaale talimba, Lubaale alera ate agabirira. Gwe gw'atagabirira olina kwekuba mu ttooki olabe ensonga ozitambuza otya, ennambiko z'olikoze entuufu, by'oloota by'ovvuunulwa, by'oyiga by'okola. Okuloota nga tokola, Lubaale tatambula. Okuloota nga tokola gwe ng'okanya kimu ndoota, Lubaale tagenda mu maaso, osigala ku ekyo kimu nti ndoota. Mulootenga nga bwe mutuukiriza, mulootenga nga bwe mukola bye muloota. Bweza nnyo, bweza ddala.